into the night. Love is the answer. Love is the answer. When you're ready, start again. I'll be here waiting, reaching out my hands. Love is the answer. Love is the answer. Tabike nkulaze ke kamunange Kapale ngali weriwo gwanga bamuwowa n'ekikaze ekikulu ki KKD kazi kulu kadde dangerous DMC dangerous mechanical condition. Kapale yali wa Nuupu yagenze ebweru ngense eganye. Patrick Mujuka yabadde wa Nuupu yagenze ebweru. Dictator Maka yagende ebweru wa Nuupu. Katongolo Mutongole yagenze ebweru wa Nuupu. Mubena alemu abakagende ebweru yerona di mayinja. Kati abantu bagamba mbu omuntu bwagire nalemu olemererwa n'osirana. Aba Nuupu it's on record bakyasinza okugenda ebweru w'eggwanga. Era it's on record bwebanga NRM mbi. Nuupu mbi emirundi 10 okusinga NRM. Kubanga abantu ababbibwa ebintu byabwe mu bya Nuupu. Abatunda amasomero gaabwe n'ennyumba zaabwe n'emmotoka zaabwe ne baba makadi. Ne babulako boogera kubanga bajja bavuma bangi okuli Katongole Omutongole. Nze sifaayo oba onvuma. Kubanga nze hamu Kigundu bwali nvuma mu comment. Oba nendaba agasekalala nga nvuma. Oba wava mu ndonga nvuma. Sifaayo kivumo kiki bali babanvumye ndiva ku social media. Ne muganda wange gwe tosobola kunvuma kunzita ku social media. Njagala okubannyonnyola Uganda mwenna abaagala okkulaakulana nabalina gye mulaga. Kubanga ensi buli muntu azaalibwa alina ebirooto ng'alina ne gy'alaga. Wabula ebirooto ebyo bwe tujja tutambula nga tukula bibeera influenced ne forces za environment mwe tuli. Walina ekirooto ky'ombulamu. Olw'okuba weetooloddwa abaalema ne bakikyusa ne bakutunza ku side gy'oyagala gye baagala n'ofundikira nga oli failure. Tewali bantu banyiivu nga banaku oba abaavuwadde n'abalemereddwa. Njagala oyawula ebigambo bibiri. Abantu abali oppressed sibe bali ku social media abaleekaana. Kubanga okubeera oppressed oba okubeera nti ensi njavu omuntu data ata amujjawa. Bw'obanga oli munaku essimu wagiguza ssente mmeka? Essimu gy'olina yakakadde kalamba. Data buli kaseera obeera online. Kitegeeza olina omulimo, olina ne ssente z'olya. Kati si gwanyigirizibwa. Wabula tulina obuzibu bw'abantu abalina baagala okutuuka ne wabalema ne balaalira. Kati ne bafuuka ng'Abafalisaayo Yesu bwe yayogerako. Bayimirira mu mulyango gwa yeekaalu tebaagala ayingira. Baagala olemererwe nga bo. Ensonga si yakuwagira NRM kubanga bakompeyalinga nnyo mayinja ne Misaki nga bagamba Misaki akyalina obuganzi mbantu. Kyovola balina restaurant ekola obulungi. Njagala okubuuza aba Nuupu we balya ku Papa's restaurant bokka. Bazonto be mwawaananga emisana n'ekiro views zaabwe zikyalize ezimu. Bagenda mu NRM nti nedda. Champion Gudo oba jo ono mwana Yanga Mulo bwe yakola show aba Nuupu nga temwagenda. Zex birangi bwe yakola show nga temwagenda. Ekikulu mu bulamu ye standard yo. Kati bana aboogera batuyamba kutambuza bintu byaffe ku social media tufuna sente mu bulango. Era nnaku z'omwezi nga 28 omwezi ogw'ekumi tugenda mu high school awards mu Kampala. Bw'obanga oyagala okulonda ekizigo ekisinze mu Kampala mu Uganda mwaka guno 2023 londa ekizigo bizigo bya banaffe aba Kyogero Products. Olondo otya. Kakati genda ku high school awards ojja kusanko link ogikonemu. Ejja kutwala bwe kutwala olina okubanga olina email oba gmail nga kweri bwe kutwala ejja kulaga categories ojja kusanga ab'ebizigo we bali. Kati bw'obasanga ab'ebizigo genda okirikinga mu Kyogero Products. Gwayagala okumanya balonda, ayagala okusuubula, ayagala okumanya ebikwata ku bintu bya kizigo Kyogero Products nga waliwo ekya Abyye ebya family kuba ku 0702 68 54 genda mu inbox ku WhatsApp omubuuze balonda batya. Ojja kusanka omusajja wa Kyogero Products akunnyonnyola balonda 0702 68 54. Njagala mulaba aka video k'omusajja ono bamuyita Kasirye annyonnyola ekiri mu Uganda ekituufu. Lwaki abantu bawagira Sindi mu bbato? Kubanga Shiba abagamba alina ennyumba. Ate abantu tebaagala achievement n'emu mu bulamu. Ayagala kuwa emitwalo gy'ebiri osigale ku bulamu bwe bumu naye. Era abantu abanvuma bagamba
Twakwagala nnyo ng'okyali ku radio Simba wali okyayiddemu amagezi. Kitegeeza awo nali nkyali ku level emu nabo n'ebirowoozo byange n'enfuna yange nga wabasanyusa. Buli lw'otandika okwambuka bo tebakyagala. Beefuula abali ku opposition kumbe nabo si opposition. Kubanga n'abamu tebaalonda. Waliwo n'abaalonda Museveni naye nga ku social media janaavuma abantu ba mitima mibi. Gwe wenna ayagala okukulaakulana mu bulamu. Gwe wenna ayina amagenda. Ne bw'obanga oli mu kkanisa ng'ozitowereddwa bakunyigiriza guma. Kubanga ne mu kkanisa z'abalokole mwennyini mulimu abantu setaani byasindika okunyigiriza bannaabwe. Mu makwaya, bakyala b'abasumba, abeegayirizi, ababuulizi b'enjiri, n'omusumba yennyini asobola okukufuukira ekizibu ng'alabye nti obuyite bw'olina ku ggwe bw'amaanyi. Gumiikiriza. Kubanga bw'ona avaawo ojja ttambula obi ng'olina ekiniga. Omunyankola agirangu, omunyampisa kiniga yeenyera. Abantu bizonto bikusinga nga temukyabiraba. Byava mu nnuupu tebivanga mu baaba. Olwaleero omuntu ayagala kukulaba ayagala kube anyumirwa nnyo ng'olemereddwa. Mulimu abagamba gwe nga tonnalemererwa genda bweru, nga tonnatandika genda bweru, kubanga baagala bagambe Dr. T yadduse ali bweru. Kubanga bakimanyi abantu abasinga okugenda ebweru ku kyeyo babalemereddwa obulamu. Kati nze ndi musajja mulokole. Omanye eddoboozi eriri mu ekyo. Tuwangula setaani n'omusaayi gwa Yesu. Era nze bwe nali ndokoka nenenya obubi bwange ne nnaazibwa n'omusaayi gwa Yesu ne nnyingira mu ndagaano empya ey'omusaayi gwe ne ntandika obulamu obw'obulokozi mu kkubo, kuba ye kkubo Yesu n'amazima byo byokola ebikunyweza bulokozi n'obulamu, ate n'obulamu obutaggwaawo, life in abundance, bye bitundu ebine ebirimu Yesu. Nti Yesu ye kkubo n'obulamu n'amazima n'obulamu obutaggwaawo, bye bitundu bina. Katuwangula setaani n'omusaayi gwa Yesu n'obujulizi bw'akamwa kaffe. Buli lwennyumiza abantu nti State House yampeerera, kubanga namala kusaba. Buli kyenfuna mmala kusaba. Nze Dr. Tiamane obulamu bwonna bwe mbaddewo manyi baserebu abatambula ku kwetunda n'abatambula kuwagala abakazi abakulu. Siri mutuukirivu ne sina mukazi mukulu. Njagala omuntu awandike mu comment agandi oyo nali musindikidde ssente nga mwagala. Byonna nsaba Mukama nampa. Nyinza okuba sinnatuuka we njagala naye ntambula mpola kuba ndi musajja mulokole. Mmanyi nti stand alina kirungi kyagaba. Saagala kubuuka bibanda. Wano wendi Mukama yamunnyungako. Nali ntambula byange n'ensanga kayina nga Hamu akunoonya n'antwale wa Hamu. Era bannange Museveni yabawa ssente muvume Bobi Wine. Njagala ondage video nga nsayininga ssente ene bwe yanvume Bobi Wine. Abantu bamala googera. Munnanga ali mukundaba olabika oweddemu amaanyi. Abantu bakwogera, abantu bwe batyo jo bagamba mu kisawe kya Hamu tekijja kuggwa kyawedde. Ne bagamba mu kalinga training ground abakafu we bajja ne bagamba neddo mago gafera ne Hamu. Bwe twafunye na Africa Cup of Nations kye kimu ku bisaba bigenda okusambiwa mbaga nedde jakosebwa nga training ground. Abantu bwe batyo. Ashiba Kato jali ali fine. Wabula bano baagala abeere ku social media nga wakyagulanyi. Segirinya afunye ekimu nuupo okujjako ebivumu mbuyalya. Njagala ondage Segirinya nga receiving sente okuva Museveni. Bwe tubagamba nti Kyagulanyi mmoloka gyalina Museveni yagimuwa mwamulaba ddi wali omulabyeko. Bwe tugamba nti Segirinya wakimuvuma ani yagamba oyalya sente. Those are failed people in life. Abantu abalemererwa mu bulamu bangi kati baagala okutta eddoboozi ly'obujulizi ngaffe abalokola abavaayo okujulira Katonda nga tumaze okusaba ne tufuna ebirungi. Baagala tulemererwe nga bo. Era omuntu agamba ng'okoze ne mazima munda bankoze. Sirimu ng'agenda kukumalawo nga tewasenya. By'oyogera abivaako n'atunulira amannya ge agaagerekana n'atunulira feesiyo n'atunula ekiyindo ky'ekinene ye by'ayagala okukola ki. Mulimu n'abantu bemmanyi abakyusa akawunti ne bakola fake akawunti nga mu akawunti zaabwe zadda tubamanyi tuzaalibwa nabo ku byalo. Ne bakyusa fake account basobola tuvuma obulungi nga tubategeera. Naye nze mpozi wava munno nga anvumye oba agasekalaala oba kirumira oba nenda bano genetinga nga nti olinga embizi ndiva ku social media naye gwe atuddawo n'akasimu ko ak'N2,000 tosobola kunne ne bw'ovuma mmange ne bw'oganda mwebakako simwebakangako ne bw'ogamba mmange alinga embizi kale nayo njirya. Tolina kyonza kuntiisa kubanga nze najja ku kibuga kubeera kyakulabirako eri abalala. Sigenda kulemererwa. Sigenda kusiraana, sijja gobera be mwagala. Kati olwaleero abantu baagala mawulire mabi. Kyovola abantu agatali konfufu gatunda nnyo. Amuse.
amutemyeko ebitundu by'ekyama amulumye embizzi egudde mu kinnya bye baagala. Kati lwaki abagobera Besigye bakomaawo ne bakwata Kyagulanyi, abaakubwa emigo ku lwalukwago bamuvaako dda, abantu abanaku n'abalemerwa bagobera kye balabye ekitalina makulu. Bw'ombuuza ni Kyagulanyi. Uganda yensi mwotandikira ekintu ng'abantu bakulaba ne batyalibo ne bagaana okuyambako kiggusa naye nga baagala kimu kikuleme bagambe yali yeepanka ki. Okitegeera tubiraba biseera bingi nnyo n'otandika ekintu nga batyalibo bakiraba naye nga buli omu asirise bw'ati. Bwe kisakisidinga n'otabaddiza n'ogamba temukyalina kye muŋŋamba nga banyiiga, bwe kitasakisidinga baba bafunye emboozi nti yali yeepanka ki, yali alowooza yasoose okukola ki. Kati ye Uganda yeyo. Kitegeera nti tuddidde mainstream ne tugifuula ey'okukola ekizampo z'abo abalemeddwa. Bobwana naleo buyinza ajabulya atya mu kalulu mu kulwana. Katonda yamanyi kubanga ne Kyagoberera takimanyi. Ya losers. Kyagulanyi banamutanga babakira omulala. Ababeeraawo Bad Black ayogedde, gundi ayogedde. Kati baagala tubeere mu bulamu nga bwe balimu. Nze mbabuulya kino nkyogera. Nina awantu wentambulira n'ofuluma emmotoka n'otundi abantu nga bakutuna n'emitima emibi nga balinga abagamba kana akato emmotoka kagijjawa. Yali ku boda oba akuba nze mbalaba abavubuka bangi ne ku machalero nawe ngenzo gulebi ne tunulira abantu nga badde nga mukaaga nenga abantu n'emitima eminakuwafu. Bonga balowooza tukeera bukezi ne tutuulawo ne batuwa kuba bagamba mu 7 atuwa sente. Tukeera kuyiriba. Eno video njikolera oyo agamba mbanjogerako. Muganda wange ensi bwetyo. Bw'oba okolera nga bakuwalana kola. Ne bw'oba mulokole ng'oli mu kkanisa kola. Bajja kuwalana, bajja kuvuma bakuwe n'obutwa. Abantu beefuula abawagira tebawagira Kyagulanyi. Baagala just bulamu abantu nga bulemereddwa. Kati Ronald Mayinja banyumirwa basanyufu barabali bagaladde ku level tebamanyi Mayinja abasinga emirundi 10. Omuntu omunaku awulya bubinga president ayine emmotoka nyingi kuba yatambuza bigere. CEO restaurant wendi ekyokulya genda mu ndeeba ofune ekyokulya ku CEO restaurant. Dr. Tiamale status Benz. Nze Musumba Mawejje Peter obuweereza bwa Open Heaven Ministries obusangibwa mu Kinaawa Bandwe na Kawuka Road. Mikwano gyange abaagalwa nzize n'omulanga oba nzize n'okusaba kwange nga nsaba muyimireko nange ekkanisa yaffe bagitwala banka egitutwalako oluvannyuma lw'okuba nti Land Road yafuna ebizibu mu COVID nga yeetaaga ssente nagenda mu banka ne neewola ssente nenzija ne tugula ettaka ly'ekkanisa naye nnwanye n'obuweereza tulwanye ne tutuuse we tulemererwa. Banka egenda tutwala ekifo kyaffe nsaba muyimireko nange mikwano gyange mbere nga nsasula looni y'ettaka ly'ekkanisa banka ereme okutwala ekifo kyaffe. Osobola okuyimirako nange ku namba y'essimu 0703 73 373 0703 73 373. So mikwano gyange siri mufere siri muyaye ndi muweereza wa Mukama era ndi mu bumu bw'abasumba bo mu Kinaawa bwo yagala okuntegeera obulungi. Mikwano gyange looni nagijja mu Pride Microfinance yali ya miliyoni awamu 16 zezibadde zezalina okuddayo naye nnwanye nga bwe nsobola nakasasulako miliyoni eziwera 10. Actually ne penalties na sente nyingi zensasudde naye balance essaawa zino asigadde ziri mu miliyoni 6 mu emitwalo 7. Nolwekyo nsaba mukwano oba wali oyiseeko mulamu bwa looni oba wayiseeko mulamu bw'obuweereza oba tobuyitangamu naye yeyo embeera eriwo nsaba kuyimirako nange ntaasa omulimu gwa Mukama ntaasa ebyange bisigalewo mpeereze Mukama mu linnya lya Mukama ffe Yesu ne Mukama naakumpeera omukisa.